agulumizibwe nga atenderezebwe nga ayobwenga ekitiibwa amawanga gonna agamusinzenga mu nnimi zaago kw'otadde obuwangire bwago kibeere nga awewaawo era kibeere nga awewaawo. Ntwala okubalamusaako mwenna bakatonda bannange nga Katonda atudde mu nze alamusa Katonda atudde mu ggwe musiibyeyo mutya nno mwenna kansubire nti muli bulungi na mwenna abatali bulungi katusabe kitaffe Tonda ne Maama Namugereka babasobozese okuyita obulungi mu mbeera gye muyitamu na mwenna abalina bye mufunye ntwala okubajagulizaako na mwenna kubanga mwanukulwa nsaba kitaffe Tonda ne Maama Namugereka babasobozese okubanga mwanukulwa. Mu nsi muno eno omuntu yenna omenyeka nnyo nnyini ddala nga tonnazuula mazima. Omuntu yenna nga tonnazuula mazima omenyeka nnyo kubanga oba tewazuula mazima engeri gy'olina okukuumaganamu ne munno era obufumbo oba bugenda kubanga bukwegaana nga bugamba gweno tetukumanyi tolina kubeerayo. Ataazuula nkwata ya nsimbi agenda kumenyeka nnyo. Ataazuula mwana we ki kyalina okusoma oba ki kye baamuwa amenyeka nnyo okukomekkereza nga omwana omuweeredde n'omusomesa by'atalina kukola oluvannyuma n'oweevuma gavumenti. Tulina ebintu bingi nnyo ebitukuba naye ng'ate ffe buzibu tukaaba lwakubanga twagala okukaaba. Twayawukana n'amagezi gaffe okuva etwakyawa okumanya n'okutegeera. Bantu bangi tebaagala kumanya ne waliwo ebintu bingi nnyo ebiri mu kutukuba naye bw'ozuula amazima ogenda okulaba nga ebintu olaba birabe. Nze okuva nazuula amazima mu bintu abakadde basobodde okumbikkulirako kati ebintu ndaba birabe buli kimu nzira buzzi bbali n'ensirika busirisi kubanga osanga omuntu nga akyavuma atali wa ggwanga lye bambi wentunulira omuntu bw'atyo musekerera ate ne musaasira olw'obutamanya ate waliwo oli nga tayagala kumanya kubanga omuntu oyo gw'ogamba nti gwe oli mukiga oli biki oli munyarwanda gwe kyolina okumanya ebyo byonna ye ggwe. Nze Muganda, nze Musoga, nze Mukiga, nze Munyarwanda, nze Muluuli, nze Mukalamoja. Ate nze pulezidenti, nze kabaka, nze taata, nze jjajja, nze maama, nze byonna. Singa omuntu ozuula ekyo ogenda okulaba nga ebintu olaba birabe. Era bambi wendaba ne bano abatembeeta emizimu gy'aba magulumeeru ne bakyawa obuwangiro bwabwe ate bambi nabo ne mbalabira ne mbasaasira kubanga omutonzi alina ensonga lwaki yakuzza ng'oli mu kkala bwetyo. Kitegeeza abantu bonna boonoonya batambulira mu layiniyo. Tukimanyi bulungi nnyo nti bamagulumeeru bonna baava mu ffe kubanga yeffe oligino ya Katonda oba okyagala oba tokyagala. Ate ffe abaviira ddala mu eyo ensi etudde mu masekkati yeffe bajjajja babajjajja baabo bonna be mulaba kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti obwasooka obutonzi mu lubereberye bwasookera waffe mu eyo ensi etudde mu masekkati. Bano bonna baganda baffe abamu abaawaŋŋanguka mu bulungi abamu baagenda lwakubanga twabasindiikiriza olw'okubanga twayitiriza nnyo okweyagaliza ate abamu baagenda lwa bulungi era eyo gye baagenda n'olulimi ne lukyuka. Singa okizuula nti olulimi lwonna buli nnimi zonna ze mwogera
ziva mu Luganda. Buli lulimi lwonna lwonna lw'omanyi ku nsi kuno luva mu Luganda. Osabanga nnyo Mukama akuwa amagezi okumanya n'okutegeera. Ze ebintu byonna kati ndaba birabe. Ze nzijukirawo emabegakaawo mu myaka nga 5 emabega. Nali ntera okugiriga abantu olw'amawanga. Era omujjajja ali ku mutwe n'aŋŋamba ekintu ekyo tokiddamu kubanga oba ovuma jjajjaawo. Naye kati bwe nkuze bwe ŋŋenze neezuula ne ntandika okugatta ebyo ebintu ebyali byanjawukanako ebyange ne nkitegeera nti ate bali bonna era yenze. Tukimanyi bulungi nnyo nti ffenna tuli baana ba Nnambi na Kintu, baana ba Adamu na Kaawa, baana ba Adamu na Iva. Ffenna tuli muntu omu. Gwe Musogga, gwe Mukiga, gwe Muganda, gwe Munyankole, gwe Munyarwanda, gwe Muchwezi. N'olwokubanga wayawukana ku bw'omubiri bwo n'omwoyo gumwayawukana, kekadde tusobole okubanga tugattaganya omubiri gwaffe omu mu babiri abo nga tubagatta. Naye omu we yeesukkulumya ku munne, awo ffenna we twatandika okutagala. Tufube okulaba nga tugatta omubiri gwaffe, kubanga byonna by'osoma, ensibuko y'amagezi gonna g'olaba ku nsi byonna bitudde mu ggwe. Sayansi yenna yinna gwe wasoma atudde mu ggwe. Maafi yenna byonna biri mu ggwe. N'olwokubanga twayawukana mu ffe, tweyawulayawula mu ffe, era ebintu byaffe ebyo nebiba nga bitwawukanako. Kati ng'ate nabbijja mu ggwe bye wasigaza ebyange, nange nkuwe ku bibyo bye nasigaza. Ne buli wooteekawo enjawukana tosobola kufuna ebintu bye byakutwalibwako, kubanga ebyange biri mu ggwe ndaba n'ebyo nze abirina. Tuba tulina kwegatta nga tuli bumu okusobola okulaba nga buli omu afuna ku byalina ebya munne. Tufube nnyo okulaba nga tuzuukusa obw'omubiri bwaffe, kubanga byali byayawukana nga tebuli mu kimu, nga tebiri mu kimu, nga byeyawulayawula. Tufube nnyo okulaba nga tugattaganya obw'omubiri omu mu babiri, omwoyo n'omubiri, bonna babeere kintu kimu. Kubanga nabagamba byonna bye mulaba wabweru w'ensi eno, byonna bye mulaba, byonna bitudde mu ggwe. Gwe buli kimu, gwe enjuba, gwe munyenye, gwe buli kimu kyolaba ku nsi kuno kiri mu ggwe. Obunyarwanda bwolaba buli mu ggwe. Obwembwa bwolaba wabweru, embwa zolaba wabweru zonna zitudde mu ggwe. Buli kimu kyolaba, buli kisolo kyonna kiri mu ggwe. Naye okuva we twayawukana, kumanya n'okutegeera kwaffe, awo amagezi gaabula. Tufube nnyo okulaba nga tusaba Omutonzi amagezi okumanya n'okutegeera, kubanga oyawukana ku ebyo tosobola kufuna magezi. Omutenzi eggulu abankuumire, sigadde ze Kanakamisambu omujjukanya omusomesa omuleyi w'emyoyo gyammwe era omuyimbi wammwe Deadly Dream. Tudde kuno n'abaana ba Nnambi, kubanga ebitukuba bitudde mu butalabika ate nga bitambulira mu ffe kennyini ffe abeekubya. Ekyolina okumanya, oli mweyembera lwakubanga gy'oyagala okubeeramu, oli mweyembera lwakubanga gy'oyagala. Abankuumire omutenzi eggulu.